Mugeti. President Yoweri Kaguta Museveni yafulumizza olukalala lw'amannya g'abantu baayagala okukola nabo okutambuza emirimu gy'eggwanga mu kisanja kino. Ono alangiridde ebifo 81 nga kuliko baminisita abajjuvu n'ababeezi, so nga waliwo ekifo kya minisitule ya ssemateeka n'essiga eddamuzi kyatataddeemu muntu. Mu bye tulabye ku baminisita abajjuvu 32, abakyala batuteeka ebifo 14, ate nga baminisita ababeezi abakyala bali 22. Jennifer Arupu ye mumyuka omukulembeze w'eggwanga ng'onaze mu kifo kya Edward Kiwanuka Sekandi. Robina Nabbanja ye saba minisita w'eggwanga ng'onaze mu kifo kya Dr. Lwakana Rugunda. Rugunda atwaliddwa mu ofiisi ya president ng'omubaka ow'enjawulo era akola emirimu egy'enjawulo. Abadde speaker wa parliament Rebecca Lutala Kadaga ye mumyuka wa saba minisita asooka. Ekifo ekibadde mu Jeno Moses Ali era ng'akola ne ku nsonga z'amawanga g'obuvanjuba bwa Afrika. Jeno Moses Ali kati ye mumyuka owookubiri owa saba minisita. Omuduumizi w'amagye Jeno David Muhoozi kati aweereddwa ekifo kya minisita omubeezi ow'ensonga z'omunda mu ggwanga nga minisita omujjuvu ye Jeno Kahindo Tafiire. Munnamateeka Kiryo wa Kiwanuka ye ssaabawolereza wa gavumenti omujja. Meja Jeno Jim Muhoozi azze mu bigere bya Jeno Eli Tumwine nga minisita w'ebyobutebenkevu. Jeno Katumba Wamala asigadde nga ye minisita w'ebyenguudo n'entambula, so nga ne Dr. Luther Achenge asigadde ye minisita w'ebyobulamu ng'ayambibwako Banjirana Kawooya ne Margaret Muhanga. Janet Kataha asigadde ye minisita w'ebyenjigiriza. Francis Mwebesa azze mu bigere bya Amelia Kyambadde nga minisita w'ebyobusuubuzi n'obwegassi, nga Kyambadde afuuse omuwabuzi wa president ku by'obusuubuzi. Godfrey Kiwanda Ssuubi abadde minisita omubeezi w'ebyobulambuzi asuuliddwa n'asikizibwa Martin Mugala. Adolf Mwesigye asuuliddwa n'asikizibwa Vincent Bamulanga Kisempijja nga minisita w'ebyokwerinda n'ensonga z'abazirwanako. Franka Tumwebaze ye minisita w'ebyobulimi, obulunzi n'obwegassi. Esther Mbaye abadde minisita w'ensonga z'obwa pulezidenti asuuliddwa n'asikizibwa Mariam Babalanda. Ate minisitule y'ebyamawulire n'okulungamya eggwanga ekwasiddwa Dr. Chris Baryomunsi eneebadde